Naye nga omwana mulenzi munnange ate King Saha, nkugambye vibe ziri waggulu. Baatuuse dda munnange eno esayidi, yatuuse dda mwana mulenzi munnange ate ekyotera, era nga munnange wali abadde ali mu kkoleeza awo munnange ate freestyle wali bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Ate ne mwana mulenzi munnange ate Pallaso yeeyongedde ate munnange ate okulaga enju ye bakyagisiiga langi, ali n'abaana ba AK47, abaana ba muganda we omugenzi. Kaakati nno ate mu maaso awo nina munnange ate Gravity Omutujju alaze munnange ate wali ettabbu. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Kanzooke nkutegeezeeko nti nno kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga ate nakyo kikolere ddala muganda wange. Kasita obeera ng'omaze ate oba oli ku muzigo gwennyini nnyini mwereere esayidi eyo. Katugende mu maaso wali omuyimbi King Saha mukyekinzeko wali munnange omwana mulenzi ono yatuuse dda munnange ate ekyotera, alinayoko munnange ate pulogulaamu. Jjukira nti nno omwana mulenzi ono ekyotera eno munnange ate gye bamuzaala, era nga alinayo munnange ate n'amaka g'ali mu kuzimba ag'ewaabwe esayidi eno gy'ava ekyotera. Naye nno jjukira nti nno ku sayidi y'emu omwana mulenzi ono avuddeyo wali n'ategeka munnange ate ekivvulu oba kiyite munnange ate konsati, era nga ku mulundi guno munnange alumbye era Lugogo muganda wange. Ekyaliyo luli wakiwulira, Lugogo ekyaliyo wakiwulira muganda wange. Kaakati nno ne ku mulundi guno avuddeyo munnange wali, era nga freestyle gy'abadde akuba munnange wali abadde ali mukolamu kaawo vibe nga ziri waggulu, ali just mu confirminga. Njulira kabaka eyava ekyotera. Etukali kunyanjula era nga mbasuubiza nga 21 21 Novemba tugenda kuba Walugogo e Kampala. Era bannakampala balinze mmwe abaana ba ekyotera. 360 nga twetala 360, ab'e Butambala tubalinze, mujje mwetale 360, ab'e Masaka bo tubalinze, tubalinze mu 360, ab'e Nakawuka eyo gye nsula mukimanye mwe tubalinze mu 360, mwenna mwenna eyo gye musula mufune tiketi mujjemu mu 360, mbalinze mu 360, ayawo kyuka mu 360. Kw'ossa ate munnange n'omuyimbi Carol Nantongo, era nga bw'olengedde munnange akatambi naye abaddeyo munnange esayidi eno. Babadde bagoinga just crazy ekibaddeyo, ate era gubadde muzigo mwereere, era nga bw'olengedde munnange ate mu katambi. Katugende mu maaso wali Pallaso. Pallaso nno yeeyongedde ate munnange ate okulaga amaanyi. Ennaku zino munnange takyava mu kifo kye kino. Jjukira nti nno abeerayokko n'alaba emirimu nga bwe gitambula, era nga ku mulundi guno yabaddeyokko n'abaana ba AK47, abaana ba muganda we Nakato, kw'ossa n'oyo omulenzi nga bw'olengera munnange mu katambi wali ng'ali bayigiriza munnange ate engeri gye basiigamu langi, engeri gye bapaintingamu wali langi munnange ate ku bisenge. Nkugambye wali kibadde well nnyo, era nga bw'ogezaako okulaba akatambi awo nga Pallaso ali mu gettinga nabo ate crazy wali. Here, here, here is that. Here. Here, fix that one. Ah. Hey. Omusizi tumwina. Tufunye omusizi. Ono nagado katulabe. You look here. Here is where the fingers are. And also here. I call here and here. Where is Xavier? Xavier. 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 Okay, now go back. Oh, my arm. Xavier. Come and play. Maybe you need some more paint because your brush is not doing the job. Xavier. No, please. Okay, okay, yeah, okay, it's fine. It's fine. Give Xavier too. Wait. Champion Nakato. Brush. Champion. Allah. Lanja hizo. Ye mwana mulenzi munnange ate omuyimbi Pallaso engeri gy'abadde aguyingamuko crazy bambi nga balaga ate munnange ate omukwano wali wonna abaana bano abaana ba muganda we. Nkugambye oyinza olowooza nti nno ddadi waabwe oh my god, naye era kakati abeera taata waabwe just wakuba nti nno babeera munnange ate baana ba muganda we wali wonna. Naye nga munnange ebiseera ebisinga abeera nabo abalaga nnyo munnange ate omukwano, era ng'obutambi obwo munnange ate bugeetinga nnyo viral ku mukutu wali ogwa TikTok esayidi eyo. Mwana mulenzi oyo jjukira nti nno mwana mulenzi oyo era ku update endala gye nnina ali munnange ate mu kushootinga vidiyo ye eya Forever, era nga nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo munnange ate ku muyimbi oyo Pallaso. Katugende mu maaso wali nkyekinzeeko ko ku Gravity Omutujju munnange naye abaddeko esayidi eno, abaddeko munnange eno era nga bw'olengera munnange ate ekifo mwana mulenzi munnange ate Gravity Omutujju. Era nno by the way yakavaayoko wali yakafulumya munnange ate oluyimba kw'ossa ate ne vidiyo Momo wali wonna luli mu kutambulira ddala munnange ate esayidi eyo okwetooloola esayidi eno mwana mulenzi ono munnange ate Gravity Omutujju, era nga lwe luyimba olupya munnange ate olutambula esayidi eyo. Naye nno abadde munnange eno mapoozi ge ng'akirinzeemu munnange empewo nno nga weemufuuwako, era nga boogezaako okulaba wali nga agyetaddemu wali wonna munnange kibadde kitambulira ddala bulungi nnyo mwana mulenzi ono Gravity Omutujju, era nga bwe nti bwe mukyekinzeeko esayidi eno. Kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga. Jjukira nti nno obeera ofuna notification kasita obeera ng'osubscribinze vidiyo w'enaabeera ng'ezze butereevu YouTube egenda kubeera ng'ekusindikira notification. Ate bw'obeera ng'omaze munnange ate oli ku muzigo mwereere, gwe kakasa nti nno update yonna oba ogenda gifuna wano ku Jaminati UG. Bamuyita Jaminati, nzikiriza ate nkomewoko mu maaso eyo katono nnyo bwe nti.